South Africa, mostly around hotels, ne Rustenburg, Mafeking, Bloemfontein, mujje mu kigulu kyaffe ekya Sky Hotel Sandton. Kijja kuba kigulu ky'amaanyi nnyo. Kukoba ku lukoba, in fact ye bandi wano ze Uganda, kuvanda kumaone Uganda, ye bandi. Bandi y'amaanyi nnyo, musituke, mujje. Ebyuma ebigenda okuba e South Africa, Justin Bieber byakozesa. Security eri gulugulu, nga kakasanze gwe nnyini manager. Kitegeera. Mama waffe Chaka ye guest of honor. Temubuusabuusa kintu. Kitegeera. Mujje mugule mubuukinge tables zikyaliwo. Okay, tugizegizeemu ate mulimu ezikyaliwo. Mujje mubuukinge tables. Mubuukinge tables okuva na leero mbakunga kintu gye kiri mukiraba mundabye badde bamaze ebbanga temundabye ne Afrigo band. Tujja tuyingirawo nga 18 tujja kuba tuli mu South Africa. Art. Zenakula nzija mu green room wano nga ndaba mukulu Moses Matovu. Little did I know nti ndisharingako naye stage. Nange I'm paid to talk. So, when I na eyesunga okukola Kaye wisdom, mbasuubiza I have 1 hour on the stage and ngenda gikozesa bulungi. Naye muli highly booked, temugenda beera overwhelmed n'emirimu gino ate nga waliwo n'ejja Kampala gye tusuubira nti tubadde tubamisinga nga mwakakuba Canada nga tumida South Africa naye waliwo n'abamu ge twawulidde nti waliwo abamu ku bagroup member nga groups endala zonna nti waliwo kwabo abamu kwabo mwaleseeyo e Canada era replacement zino zigenda bazitya. Kakati ekyo kyogamba nti tujja kubeerawo tumaze emyaka kiringa kukola ku Monday ne Sunday kisinziira naye oba tozunga buzuuzi oba olina ebintu commitment. Bali bogamba abasigala balinayo programu zaabwe naye ffe bandi bweri tujja kubanga pozi n'ekirala tufe nnyo kya music okusinga ate ebintu ebyo oba nti tuli ku mulamwa gwa music tugitwalawo naye tuleme kuddamu obuntu tetujja kubaako netukola tufune ebintu ebyobuzinzi simanyi oba nkuzemu pozi n'ekirala kyokungamba nti oba ninga eraliikiridde gwe tolina toki ekuba mu mutima katonjaginganga tukuba myezi ya entertainers. Sijjangako mu kintu neeba ntegekanga mbi. Bwe mbagamba Afrigo band nkuwa ensonga ttaano. Lwaki olina okujja okulaba Afrigo band? Yes, actually si butungulu mwe mugimanyi eyogerese brand. Naye egenda kuba live music. N'ebyuma mpa ku bino ebivaako. Oli kyabagambye ebyuma bya habu gundi wali ku daba ne bibeerawo. Era watutadde nnyo essira ekyo kimu. Ekyokubiri, these people have spent 20 years nga tebajja mu South Africa. They are bringing new stuff in South Africa. Sheyo tutwagisedde kubanga tetwagala bannayuganda babadde babakola ebintu nga basuubiza abayimbi ne batajja tetwagisedde kubanga ekigendera tekyabadde nnyo nnyo okukola ssente kwaba studio yeemalirira. Ekyokusatu lwaki ojja olaba Afrigo band? It is the first time Afrigo band okubeera n'omwogezi Kaye wisdom ku stage. Ekyo nno kikulu. Nze manyi abantu ba diaspora who want to know Uganda evuddewa eri ku kikati ne gyeraga nti nze wenva ku stage Afrigo band ebakube 10 hours. Ekyokuna nze ndowooza mukulu Moses Matovu ono ne Rachel Magula Joanita abayimbi bafaabo we baba bamaze emyaka 2 nga tebajja South Africa. Ani amanyi nti bagenda kumala emirala 3 nga tebajja. It's your opportunity okufuna ekifaananyi ne Moses Matovu, Joanita Kawalya, Rachel Magula. These are souvenirs. Of course Uganda wano tebakibalanga makulu naye nze mmanyi abantu bafe abe South Africa kubanga South Africa esinga ensi nnyingi nnyo mu Europe. Mukimanyi kyekitegeeza okuba n'ekifaananyi ne Rachel Magula, Moses Matovu n'abalinga abo mu Afrigo band. So kale artist kwezo rwandi ze basabye entono nakyo ekifaananyi kifune kubanga twataddewo time tubamala. They are going to talk to people like in 1 hour then bagende bawumule. Ali ku stage na Afrigo band mwide mubone ekidiyo mwide musimbe oba muleke kusiima ayinga mubayireyo okasigala inyuma buli kadde tekiranga ejje kisuula mu quality anaba ne bafanye babanga babamanyide buli kadde. Kwegamba waliwo ebintu ebibeerawo nga bitandikiriza mpola mpola kati nekitandika okufuuka nti ate yenkola kati ogeza nga traffic jam
kati oli bwatuuka leeti ye yeekwasa ki jam naye wamufuna kati n'omugaa nti lwaki tova mu motoka n'otambula n'okwata yawoza ki jam naye kkubo jjukira nti jamu naye ogiteeka ku program okiteeka ku program n'omanya nti va ntebe waliwo eddakika mmeka oba 45 kanteekemu endala 45 za traffic jam. That means noja aliya osobola okukwata ki tekiina kye kikujjako okujjanga wano kati ku press conference bagamba essaawa 5 ne bw'ojja 4 n'obeera wali mu parking ebula 15 n'ojja olabika bulungi okusinga lwojja nga otuuse leeti weekwasa ate traffic jam. Nzirayo ku kali nti eruusi ebeera nkola kakati waliwo okufulumya ennyimba buli muntu waddembe okufulumyayo nga bwana tewaliwo tteeka ligamba nti wali ofulumiza Tuesday next Tuesday tofulumya naye sooka bwekyekingi olabe ekintu kyofulumya kiri waffe oda kiyidde oda take your time omanye nti kakati oluyimba luno ngenda lufulumya naye luwe nabwo obudde oluwuliriza oba nekuba ku banno abakusingako oba baproducer then ne bakuyambako okusinga gwe olina abafanzi akapya kalwa akapya ne bakutomeza ngate nako tekanakola ekirala n'ennyimba ezo zetuyimbye ezaffe kyenga kati ngaffe Afrigo obanga nze bwe mba nkubye oluyimba lwange bwe mba nduzeemu era sitiiru ki lwange ennyimba baziddamu ofunye idea n'olukyusa n'ofuna ne quality studio za njawulo producer n'ofulumya ekintu kati nze n'ennyimba ze nakubedda 1970 naye bweziwulira kati nseka naye luli nalaba nti zaali zakabi naye bwenziwulira ate kati neesekerera omulere gwe nalifuuwa kati bw'oba nti nooba otandika butandisi kati kiringa era nammwe bapresima nammwe mwina Kaye kati gye watandikira gy'oli olulinga n'eddoboozi terivaayo naye kati mike newebeereemu oyogera oli omaze okujja ng'ofuna oyise muki mu bintu ebyo so ekintu tekikolebwa ssaawa eyo yokka kakati ffe tuliko kakati toveeko ebyo tobinyega gwe kuba bukubi ki music kati oli ambuuza naye Moses Matovu bwoli retirement eyaddi ambuuza nti ki ate amanyi nti ate n'essaawa nnyumirwa nnyo omulere gwange kubanga giri emyaka nina bingi byesimanyi naye akati ate gunnyumira kati okuritayaringa music sometimes olusi kiba kyandibadde nti posi public performance nobanga ki naye anytime osigala okyali oba oli muyingira eyo talent oba nayo olide kati ebintu twabigonza buli omu asobola okwerikodinga akolawo ka studio ke n'okolerawo demos zo so that okyali muki mu music industry embeera ennyimba zaabwe lwaki ziddukawo mangu nezivaawo naye ezammwe tezivaawo ekyo ndowooza kyozeemu basiba kakati ekyo nga era nkyogeddeko bw'oba otandika bw'olowooza nti ki kangeze buli omu wano asomye fe abamu tetwasomako mu nasale tetwatandikiranga mu P1 naye mwe abamu mugenzeeko mu nasale kanzire mu writing okuwandiika ennyukuta ezo alphabetical letters owandiika capital n'entono naye ennyukuta nga G bwe muba mujjukira kati nga nze ngeeteganya nnyo nejje okuweta akati akakonda just naye luli bw'oba owandiise oba musanyufu newewanira ne ku banno naye wayitawo emyaka bitabo byo n'obijjayo obwesekerera kati mbadde nkigeraganya ne music olaba handwriting yo then nakati olaba ki kyenjawulo kati ne music gwali oba otandikaawo n'okubayo akati nolowooza nti oli waggulu nedda oba tonnatuuka oba tonnakola ki kutuuka kyetaagamu okubbanga n'okufaayo
bakati abayimbi bano tulina abamu tubawa advice bayiga okukuba ku nnanga oba gita b'engoma kwegamba obeere nti bw'ogenda wa producer kati ba producer we mulaba kanambe kanjogeere mbeebulaaya anyumirwa nnyo ng'ogende mu studio nga gwe nannyini luyimba nakugamba luyimba oba beat ki tempo ki ebintu ng'ebyo gwe n'omugamba nti oluyimba luli mu kigundi eno ye introduction lutandikira wano oba tutandika na chorus mulina refrain language ngeye eyaki eri technical studio naye bw'ogenda n'omugamba nti luulwo gwe teekamu kyoyagala oba omuwadde obuzibu kubanga feeling ye endala neeyinga so omuntu okuba nti oluyimba lumu kirungi nga gwe bw'oba osobola yiga nnyo nga bw'osobola olutegeke bw'ogenda mu studio naye oba oleeta muntu akuyambeko oba gwe omugaidinga kati yajjamu buzzi katono nti wano naye takes time si kintu kyogwako ki ugambe nti ne baproducer ba wano e Uganda balinamu okukyusaamu bo nga bo baproducer kwegamba sijja kugamba nti kukyusaamu oba ki producer oteeka okuba nga olina wider knowledge producer oteeka okuba nga ki ng'omanyi music w'ebika bingi ngamba producer ayagala okukola ki okusingako awo waali naye bw'obeera producer ow'okuddira oluyimba lwa Kaye n'ozikiza ebigambo n'ondekeramu ebivuga n'oŋŋanza ennyingiro then oba munafu kyova olabanga n'okufuna originality kangeze kati ng'omube omuntu okukumanya nti noba muntu n'akwadentifinga nti obugundi abazze akufolowinga ne be bagita ne bwe ziba ngoma nanga omuntu akola ki amanya nti oyo gundi naye takes time olina okikolerera olina okukola kikolerera kuba abantu bonna bafuula emirembe bakuba gita bakola ki naye okuga nti oyo gundi takes time naye gwe bagamba abakikolerete nti eyo yenkuba ki kati mwe mugenda ne mu analyzing oluyimba nga mwogera ku muntu ogwo Matovu yayimbye naye waliwo yakubye bass waliwo yakubye chord progression waliwo yakubye oba kongazi waawo kati tubikolera mu gundi sound modules za computer omuntu aleetamu ebintu naye era byetaaga omuntu ng'alina amagezi mangi kyeŋŋanga afaayo okuba nti kyakola afaayo okulaba nti alinawo kyagoba naye si kujja buzi n'ogamba nti olubekuuko nziramu kiri kyombuuziza nti oluusi ennyimba lwaki teziwanga kyempute ngamba nti mwabuusi aboogera ku muzi mutemaatemako butemiitemi naye bw'oba okuba obuyimba twerabire kati video tuli audio kubanga osooka audio then okola video osobola kusooka video ate n'okola ki okujawo nga kifaananyi n'obitu naye kyeŋŋamba kyosooka okufuna idea audio kati audio ayagalamu obudde si waliwo abaddira oluyimba lwoli n'alubba n'ateekamu ebigambo ekyo mbadde sikiwagira gwe funa bufunyi nti Kaye yadde ava ku left ngadda ku right kati gwe back right ng'odda ku left temujja kufaananya naye ng'ofunye idea naye toddira luli luyimba lwennyini oba mulere oba ki n'oteekamu kati waliwo abantu babba ennyimba kati olinakuba essimu waayo bamugamba yabya oluyimba lwanze eriwamala naye olw'omwana lulungi nnyo naye ng'oli si lulwe kati mba muwagira bunafuna bubbi kiringa oli bwabba essimu yo wenaga nti naye Matovu yagikwata bulungi naye gobale tomanyi naye nga byenzibe simewa muntegere tuleme kuwagira bintu bikyamu kati leero tuli wano mukama abatuwadde ate abaana bajja abalala bangi bawala abawulidde naffe twajja buzi twasangawo
mugezi eri wamala Class Kawalya Fred Kanyike Mere Natima abayimbi aba naye twabasanga naye tetwabajerega wabula twawulirizanga kati nga byenjogera ati era kwe tutambulira ogezanga discipline oli discipline kintu kiri wide kigazi oli muli timekeeping oyambala otya olugero otya abantu ebintu ng'ebyo naye kakagwe toyinza kuga nti mwabazeeyi mwe mwakwatanga obudde nedda tekiriyo bw'oba ogenda mu nyonyi ebeekulese oba gwe tokwata ki budde kati n'olwekyo tulina okufunayo ebintu ebizimba omulimu gwaffe kati nga bwe tudda ku kyebibiina bibiina bijja kujja naye ebibiina tebiina maanyi tukoze ebibiina naye tebiina eggwanga terina polisi fedda twalinga tutwalibwa Ministry of Culture and Energy naye nga tuli under that ministry naye leero tetulina gye tugwa oli bw'aba abaagadde bwagazi n'abagamba mugjeeko wano mu ofiisi mumbuulire naye nga si ministry eyo industry nene nga gavumenti fembi tufiirwa iyo efiirwa ate naffe tukola ki tufiirwa okugezanga emirimu bwe industry bwebanga egaziye bangi abalya ku muziki si bayimbi n'abalala naye tetuyinza kubeeraawo nga tukoze ebibiina naye nga tebiina baaki tewali nkola polisi gy'oddukira bintu byangu kati ngaeyo minisitule eyo eya culture edda nga yekwatagana ne embassy eziri wano zonna zirinayo gundi ne bazigamba tulina wano program kati nga wano National Theatre erina program yayo negitwalayo minisita n'abiteekamu amaanyi netufuna culture exchange tugenda China tugenda wa nga programs ezo weziri ziyamba abantu ate abantu baba tebafunye exposure tebeeyongerako Baganda balina engero nyingi atanayitayita yatenda nyina kitegeeza nti bwe bobeera awakagoloza ni maama we Kaye amanyi okufumba ekyennyanja naye oyinza okugendako samuya noga nti ate kino kyannyanja naye kiyitibwa kakati ne music bwali muzeeya nti oyogera ku bukulembeze waliwo obubaddewo obwawuma nga bwetaaga okubangula okuvamu mu ababiddewo simanyi oba bakutuukirirako naye olowooza bulina gye butwala endongo eno anti kyenkugambye ebyo tubiyiseemu kati eggwanga lyaffe lirina okuba ne policy okugeza kati nga bwolaba sports yegwawa sports agwawa alina gyagwa kakati tosobola kukeera leero n'okola liigi eyiyo ng'oggyeko eno eri gye tusamba tosobola ate toyinza kuteekawo mateeka gago nti kakati eribadde koona efuuke penalty tiririyo fufa eri under FIFA ebyo byonna gyebiri ku top naye gavumenti osanga terina bagiwati magezi oba si kyo tebakimanyi naye tetusobola ne bwe tunakola ebibiina tukoze kinoki era tetujja naye bwe baba nti gavumenti yegambye abayimbi mwenna oba groups oba individual muri registering era bwe yita olukuŋŋana nti mujje mulina okukola okujja negamba ABCD mwamugamba kiti akabyako tukalongoosa naye nga muli recognized ne ministry kakati bino ebibiina byo bibeerewo anda oli nga bigwa ku kyo naye akati tuli wano kakati ombuuziza nti obawuma bantuukirire mabegako bali abaasooka naye nali naakava mu UPRS nga chairman naye nga nti mwe mugende mu maaso naye nsobola okubayamba kuki nga munkubidde naye kati nze ate okujja kati ekibi bannange kati mwe muli wano naye fe ate abaluddemu twagala mmwe abavubuka mwe mubabukola ki bw'ojja nenkuga nti akola bwoti kinsanyusa nnyo n'okugamba nti n'ompuliriza oba kirungi oba n'ojjamu kyojjeemu naye sikugamba kati nganze ndi mukadde naye nseevuma buki bukadde bwange kubanga edda ate nali mbwagala nnyo nga nakatandi nga nfuwa sati nga neita nze Matovu atuuse nga banaye baseka nga ndi kato naye kati ndi ki
I'm 73 years old. Ndi mukulu. Naye nkyakuba ti music. Ate sinzenze si yonna gye bali bakuba kati wano ewaffe ebintu byaffe tulina engeri etubibalaabala. Kati time etuuka abantu bo balowooza nti bavubuka kuba be bangi. Nedda waliyo n'abazeeyi nga bangi kati mwe mubafiirwa temubaleetanga nako kuki baagala ebyo naye anti wenu owulidde nze nkugambye abato bakyajja bangi owulidde naye ate bano abaliwo ate nabo tebamanyi kyakukola kati tulaga wano owulidde temwerabira abantu bazeeyi bukadde magezi owulidde kati ffe tutunula nze nyinza okujjaawo nendaba bandi ng'ekuba sobola gijerega babali bataano sisobola ga nti tebalina nenga nti tebalinayo basobola banaye mmanyi gye nakola ki gyemubava kakati sobola okulaba best player nenga awo yayagalako bulungi ali promising ayagala kugaidinga drama n'okuyimba bintu bebiti ngerabula amasomero omwana ajjaze kugambe kuwandiika obuwandiisi omusomesa tayinza aganta awe mulabe tajja kusobola nedda akanyavo ki navaamu omuntu tubadde mu tour of United Kingdom tukomawo tugenda Edmonton tugenda Toronto katugenda South Africa zigenze bulungi nnyo tubaza Katonda Uganda basamike ino especially Toronto was like the icing on the cake abantu bayidda mu bungi baliyo n'aba Edmonton tubebaza bano okuvayo aba United Kingdom mwatukola bulungi ino so tubebaza omukwano ogwo era tulikubira aba South Africa omulanga mwede tumalirize tuweno nga tulibasagambu kubanga show ejja bulungi nga mwena mulino 20 years nga temugenda South Africa kibadde kiremesezza ate nga Afrigo kimanyi ebandi esinga okwagala ennyo mu nsi yonna nano abateesiteesi buli omu alina okwetegeka Afrigo bandi erina abantu 12 okola tickets 12 olina ofuna work permit ebintu ebizitowa so nsuubira nti bwebaali wazira promota alina buvumu nga IC studios yeweerereyo erala okubona nti abedda Afrigo yasasula work permit si yateekateeka kizitowa so omuntu alina okweteekateeka obulungi so maybe kitwalira emyaka 2 ng'ezira alina maani gasitula Afrigo kugireeta South Africa. Kino kya parliament twagakubuuzaako abayimbi abasinga bafiiringa nti mwe muba bitroyinze nga abayimbi abayitamu ne mugenda mu parliament ensonga zonna ezijja ezikwatagana ku ati we zijja temuvaayo okubawolereza for instance ng'ey'okuba banninga okuddamu performinga mu masomero yajja on the floor of the parliament ne bagiyisa n'etambula n'etteeka n'erifuluma nga bakyabakkiriza but balaba mu ababaka musiriise temuvulina kye muvaayo wadde n'okunyega ku nsonga zaabwe ng'ezo ensonga yaba artist kuyimba mu masomero waliwo breach of conduct fenga abakulembeze ng'abazadde abantu baba kubekubidde omulanga nti kino kikyamu tulina okukiwata so ba artist tweddeko tulindirire tuteese n'abazadde n'amasomero lot of legal issues zalina implication again because honestly omwana entertainment etajja mu myaka gye oba abuses omwana so it's a big thing muleke kukipapiramu kubanga mulowooza kukola sente kyasoba tuba kugumiikiriza tukitereeze kijja kuddamu twogera ku nsonga ya copyright nayo copyright law the only problem enforcement ekyalinafu era Hilderman yaleeta motion ku floor era kati ne Law Society meeting zatandise yesterday okutuula okutereeza copyright law mulimu gaps ezitatuyamba ng'aba artist so ebintu bigenda mu maaso bitambula mpolampola ebyamateeka ng'obumanyi tobipapya because oyinza obutafuna kyoyagala ate kati nange twatandika forum ya parliament eya culture and creative industries kuteeka maanyi mu following up policy matters ezitayambye ba artist so tujja kujjayo gye muli emirimu tutandike wamu ne ba artist bannaffe bonna we have to take their input ku culture policy empya ejja tulabe nti buli kiteekateekebwa from now on kiyamba artist wa bulijjo kiyamba consumer wa art tweyanza